Alex Waiswa Mufumbiro Atutte olwaleero ensonga nno agiteekeredde ddala waggulu bw'atutte omukulu Atabuse Mpuga nsamba mu kkooti n'abantu be basobole okubuuza lwaki bagenda maaso n'okuba abantu era ani abawa obuyinza obutandika okuba omuntu nga bamulanga nti nno avuma ono oba ayogera ekituufu ku ono. Alex Waiswa Mufumbiro Ngame tagenda kukkiriza kamanyiiro Atabuse Mpuga nsamba kagenda maaso n'okuba nga amuteekako kubanga ekiddako kyo takyakirina akkirize nti Bannayuganda bamukooye Bannayuganda takyalina kyabagamba wabula yenoonye yeekwatekwate ng'omuntu. Omanyi ono agenda kukola ebintu by'ekisibo bingi, agenda kukola nonsense alowooze nti bantu bagenda muyita wakabi, alowooze nti wakabi. Munnange Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni obwo bweyita obwakabi bwo His Excellency Dedicated President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni ye yakuyamba okutuuka wali totulangako mu butaala, kati obutaala wabutuulamu olaba nga oli wakabi nnyo, wafuuka wakabi, wafuuka paranoia era walaba nga family gw'ogikwatiridde naye nga twongera okutegeeza n'okujja Bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni ye togenda musobola osobola okumbulirayo ekintu Mpuga kyakoze mu myaka gya twongera okujjukiza nti Bannayuganda ab'enjawulo batunula Uganda ng'etambula ng'egenda mu maaso bo tebatolina kyobagamba ate era tolina ky'olibaddamu. Tulina okukkiriza nti pulezidenti waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni His Excellency ng'atambudde wamu ku Bannayuganda n'eggwanga lyaffe lino tujja tusuubira nti tujja kufuna ekituufu era ensi yaffe ejja kutambula bulungi ddala nga bwe twabibala bwe tujja okubifuna. Abeenoonyeza ebyammwe tubagamba nti we are sorry for you. Tulina otambula otuusa olugendo lwaffe gye tulina otutuusa. Amaze mu Parliament. Osobola okumbulayo ekintu Medal Regal Segona kyakoze mu Parliament. Kati wagambye nti abantu bano bwe bali bajja by'obufuzi bakujeemera ne batakuwuliriza. Kati kampa abantu history bategeere mayimo mwesitwaze muze tutumanyi. Nabagamba basajja mwe namba manyi. Wano ku kabinja kano kubulako Lukwago. Buli wabaawo incidence y'amaanyi mu ggwanga Lukwago ng'atandika okufuna simanyi cerebral malaria, simanyi afunye pancreas biferiseria, simanyi afunye stroke, simanyi afunye biki, simanyi eyetaga energy drink ng'adduka mu kolwadeko Nairobi nga yeetuninga eyo mulwadde. Buli wabaawo crucial moment mu ggwanga ngagenda simanyi butowa tuse simanyi pressure zako zitya buli wabaawo crucial moment ngadduka kati ono yadduse genda Nairobi musime mulwadde gwe twakutegeera kubanga akumanyi. Kati mukulu wagambye nti abantu bano bakujeemera bagenda by'obufuzi era balina okwebuuzaako ng'omu. Kati mukulu Mayiga saagala osiriwaze bantu kankuddizeeyo history omutegeere bulungi nnyo. Elias Lukwago Medal Regal Segona owekitiibwa Huligani Atabuse Mpuga nsamba bafuuka ba politicians mu 2006 okufuuka ba politicians mu 2006 wali katikkiro wa Buganda okufuuka katikkiro wa Buganda afuuka 2013. Njagala kubaza mbaze kati mbavuga mbaza livansi liye mabega kubaza bire ebintu bibadde mbimanyi. Mayiga Mpuga Lubega Segona Namboze ne Lukwago bajja mu active politics mu 2006 gofuka katikiro mu 2013 wabagambira nti bagenda mu politics kubanga nawe you were nothing waito inacho oli ngokera ku CBS lwakuta n'okola program bw'ekifere. Kati okujjukiza n'okubategeeza tebana abantu mbamanyi olunaku lwe nerabidde ennaku z'omwezi nenga lwakutaano ku Budonian Village Lukwago
Segona Lubega lubasooka okufuna platform ya yebe bufuzi okuyimirira kadala okukwata microphone abani abaleta omugenzi Nassa Ntege Sebagala nze nali sekama w'omukolo ogwo gutuyita MC bano bagira ku platform yebe bufuzi era wano Lukwago wafukira MP wa Kampala Central nono Mpuga wajira nkudamu ono Melda Lubega Segona Lukwago Mpuga omugenzi Nassa Ntege Sebagala yabaleta nyo ndaku basoko kwata microphone obenje ogeze okuyingira byofuzi Sebagala yabaleta omukolo ogwo naku lwa 5 ku Budonia ndi village Mengo Parish Kampala Central nze nali MC Sebagala yali abalese kati gwogamba mbo bamanyi nyo bana bamanyi byobufuzi mwase kinge kitu kya mwe cyankoba za mbogo kye mwayitamu nawulidde oyogera nawulidde ono Segula Lubega ye aveya wakanti microphone yo office asoka ndikwata ku Budonia kuba namugamba negendize nja mwabya nze bulugwenga abasajja badipinja babyamba nkimeaninga nabagamba ddanja babyamba manyi ennaku z'omwezi nalidde olunaku lwa 5 ku Budonia ni village Mengo Parish Kampala Central 2016 nero kwa kuno ko Nairobi nze nali MC mujja mubuza abantu magambye mboteri mukulembeze kati mukuba kyagulanyi muyita mu nkoba za mbogo mboteri mukulembeze yenna ayina mpisa nga tayise mu nkoba za mbogo kikyoyogerako nkoba za mbogo ayisemu abafere first class muno mwe muli Mpuga omuli Peter Mayiga omuli Segona omuli Muwanga Kivumbi Michael Mabike Lubowa Abedi Bwanika Lukwago Elias Kakande Kenneth Luzige Lubega Mokaku Kidandala Lulu Bayiga bonna bana bafere super muyita nkoba za mbogo kati njala kubuuza kumwe mwenna bano bensobi abayita mu nkoba za mbogo Makerere ani yali afumize ko political party mani mumanyira kumanya gemmenye mwayibide kazindale mengo ne mujjana mwogera esimanyi nkoba za muri mu nkoba za mbizi si za mbogo mwe mwafuminga nkoba za mweza mbizi kuba nkoba za mbogo Mayiga yenyiri bwalo tuke mengo yagisanyi muri mu nkoba za mbizi si za mbogo kibina cyamwe kimare nkoba za mbizi eziri emengo ezajja okusanya Uganda si nkoba za mbogo kwa mwajijjawo njagala ombuli yeye yayita mu nkoba za mbogo emengo obe ngavude mu university yona eri afumize political party Kyagulanyi go mumanyira ayina nupu yayita mu nkoba za mbogo bo musingo kwogera oluzungu oba go musingo kumanyika mu nsi yonna mwafominga nkoba za mbizi amanya gemmenye gonna mwe gayita kubanga bonna muli njagala obuli ayita mu nkoba za mbogo oba ovudde kyambo nga yali afumize political party mumbulire nkoba za mbogo olidino mwagisanyawo gwe kenyini Mayiga wagisanyawo ne mufominga nkoba za mbizi situna kwogera Buganda wadde okusevinga kabaka mujja muto history mwina mwene engala nabagamba twali twesonyi bibufuzi nga tuyivudde mutumanyi history mutogo na tulimu Nambozi yaloko kaina akiddukamu mbabuzi zano maze banga kinamwe Nambozi mmengo na kumukolo gwa Buganda kimuga taina ngomesi oba yabira ku CBS byangu gwako oba ku beauty station tasobola genda yo ujja mutumanyira mwe kibaluma mwakole kintu kino kyekibaluma ntwakuba deception ya mune parallel state ono yabadde ajje 226 oyo yabadde ajja 226 kati kano namuvaamu n'afera nekiyika kati kyemulwana okuteekawo nomuzimba omukulembeze omuzimba luddawa Buganda ezimba babbi
Buganda ezimba ababbi kennyini mayiga oli mubbi wa bbaluwa. Gwogamba Atabuse Mpuga nsamba mbu yesuwa byobufuzi yesuddi. Ayina abaana bataano yazaala mu bufumbo obutali buli origino. Yabaddusa dda bali mu Amerika bagulira dda ennyumba kusereza omuwa omusolo. Museveni yabafifomingira ka parallel state. N'abagamba temuntabaalanga nange siri batabaalanga. Abaganda n'Abannayuganda munfuna. We have a parallel state in Uganda, but many in Buganda is located in Buganda, whereby His Majesty of Buganda, Kabaka was seized or was sued off from action. So Museveni created a parallel state which is governed by Mpuga with the use of state funds, so that all politicians who are in Buganda are controlled by IGA. They can't even come out to say anything bad about the government. Because they're allowed to steal, they're allowed to grab land, they're allowed to do each and everything. And some of those guys, they have their own torture chambers. These guys, they have their own torture chambers, but they have a right to kidnap and to kill anyone. Oyabadde Alex Waiswa. Waliwo omwana yalidde munne ku deputation. Yalidde munne. Kadama. Oyabadde Alex Waiswa Mufumbiro era ebigambo abyogedde. Toyanza nnyo Alex Waiswa Mufumbiro. Twongera okubategeeza nti Bannayuganda ffenna Bannayuganda nga tuli wamu era nga tukwatagande wamu tujja kufuna Uganda ennungi, naye tuve kuva ku bano abantu abalina ebigendererwa byabwe ebyokusanyawo eggwanga.